njo kwanga mtugobera nze wasomane nsobira jya muri burungi nyina Calvin ageza kubanga akutaptire nsonga gabezeri Calvin Uriota, Liburonj, Bitamabita. Where be to where be to our president of Womera? Yeah, and Tabaku and dear what president of Unumaru no. But you will have Ronji. Munum said that Pia, Pia, Kufuna Ronji. It's such a one day I got the government to create Chaban. Echukuruma. Kubonga Zomusal. She said, Be on your sitter. Tuchirikato is our presidential advisor of our Monkwasa. Musei Agamant, and Songas or not. I'm going to go to the house. Balance of booze, because I said that di okola nabo era wa tandika tandikira wa one kusasira programs zetu ina na enene sibo songa butono nnyo bunondi walabu yakubyo ruyi okitegera programs zetu lina za kulama ngatu situla abavubuka mu ngeri ezenjawulo wadenga abantu bo bakitwalanga bwe baagala na ye nze kusasira okumusikayo okujja mu nsonga zino nina kyembalire ki ngabavubuka Manyanti naina programu zange nyingi zasiba. Ngo kulaba nti abavubuka abagala okugenda ebweru. Museba aba president wa Uganda Museveni. Abatera wensawo. Ainawo emyoga ezo bazirya. Kada inawo parish modo zeyali sende la zebali. Afa tunetugenda kuchimulira mu ngeri ya njawulo nnyo. Bavubuka lukumi. Oba at least ebere system nga Uganda ewola abavubuka abagala okugenda ebweru. Direct. Kubanga mbalaba bakabira na maziga one jomvubuka abera wano nakuba bloka na abera wano sina kuba nakola mu company akufuna 13 buli lunako nenga ate overseas asobolo genda nakola bwa obwa kirina bwe bumu obwa askari nabanga asofuna sente zikubisamu za akola wane mirundi kwa gamba emirimo ja casual labor je bakola wane waffe je bafunira ke 14 olunako omulimu gwe guma sokole bweru abweru naba nobuzayibu biri obaka mwe kitu atenga afunye ne experience mu modern technology Ochitegera bulungi bino bintu byonna bobiraba era byo mbigambo betwagala okubitangaza president w'eggwanga nti abavubuka bano baba bagenze ebweru kati akaseera ak'ebyobufuzi kawedde baba eggwanga genda kukakkana naawe ate abagenda okwekalakasa bagenda kuvaawa abantu ekibekalakasisa bula lya mirimu nti abavubuka bangi emirimu mu ggwanga mitono emirimu abamakampani bagireese naye abavubuka tebalina ssente ze bateeka mirimu gino president w'eggwanga abavubuka bano obakwatidde kooti ya okitegera mwagala mtekewe enteekateeka enteekateeka gye twagala yakulaba nti abavubuka bonna tubagoba mu bwavu nga bayita mugende ebweru beekulaakulanye okitegera bulungi sandiwuliddeyo na muntu yenna avuma muntu alina kirowoozo bwe kityo ne bw'oba tomuwagira gw'olina brazawo naye mwennyini yakulema okuyamba oli awo olina baganda bwe baalemererwa kabali awo baasoma tebalina mirimu so pulezidenti Bwe tuba tumugambye nti ddala abavubuka bano beetaaga kukwatirako kuyita mu kampani balina ka service oba kafike basasula okugenda ebweru beekulako naye tebakalina omwana yakamala yalemererwa okusoma senior 4 senior 6 abamu baalemererwa ate twogere tubikaki kati tubikaki abaasoma ne bamalako gye bali naye abaalemererwa be basinga obungi muzeeyi bwe tuba tumusomedde mu tuga tufunira akawumbi kamu abavubuka bano bayite mu makampani bagende beekulaakulanye tuba tumuwonyeza ba misomo gyalema abali ku internet abaleekaana naye nga bw'omubuuza nti nkuwe mulimu ki kitagusobola kugwogera omubuuza nti osobola kukola kitasobola kukyogera bonna tubakwate tubatwale Dubai tubatwale kata bagende beekulaakulanye nga bayita mu kukola emirimu egyo ate abantu abo baba bagenze ebweru
bajayo na experience mu bintu ebyenjawulo omuntu ali wantasobola na kusayisa lusolo zungu buma bunu bwaba agenze mu bwakirina bweyo manyanto yajja kujja wano bwe iba yali wano nga atagala butagazi at least alifuna yezigula akasasa ira abantu akuba abayize nokakozesa okitegeera banyi babeera wano nga misomo gyalema talina wadde kyasobola okukolawo bali babeera ku makubo kuyimba takisi kola biki okukola emirimu emikyafu bebatta n'abantu kati enteekateeka eyo gwagaza kibalabala nga emu wala bavubuka bano ssente ebintu biba bikyusa ye ate nabo ne bakyusa obulamu kozi singa tukwata bavubuka wano 10 ne tubawola ssente z'otwaga okuyita mu kampani kale buli omu miliyoni 33 okitegeera singa tuba tubawoze buli omu miliyoni 33 agende ebweru yeekulaakulanye omuntu oyo n'atuuka n'akola ssente ezo n'aziza ne zigenda n'ewoomulala ate tumanya nti asika ne famire ye abayambe famire ye abayambe n'omulala n'omulala kuba tumanya bye bwazza ezo waliwo buraza we gwajja okuteeramu ate ssente zino ziba zikoze ki zikomyewo nga tezifudde ate tujja kubateekako n'amagoba kwegamba ne bwakeera ku makya buli mwaka netufulumya avuga kumi mokka entandikwa eba nnungi entandikwa eba nnungi kuba ate era gavumenti yesinga okuganyirwamu wanu omuvubuka ono abadde akuba emisota ku kyalo yes. gwe babadde bagenda okuttira kuno ogw'obubbi singa aba aboleddwa ssente n'agenda akola omanya agenda kuzimba gavumenti efuna omusolo abaana abaweeredde era sitiiru gavumenti yekola ki ne famire etyuke so twagala pulezidenti atunuulire ekintu kino eky'okutwala abantu ebweru ng'ekyokumuyambako okuwonya wana unemployment abavubuka bano ababadde benyigenyi kuba ebyobufuzi byawedde kati emyaka emeka etaano emirala ababadde basaba akasente mu europe wano nga bakuba akadingidi olw'ebyobufuzi kati ebyo byawedde muzeeyi yalayidde agenda kutukola ki muzeeyi yalayidde nakati akola ki afuga fekyo kye twagala okumutunuzaamu kye kisooka bwe tuna era ezo ezo bye bimu ku binawadde kusaasira era ekyo bw'aba takigusa simuza mu kirala kasalimu okugusa bavubuka 10 kasita kiremu abavubuka 10 muzeeyi abafunire miliyoni 33 bagende ebweru bayite mu makampani bakole ate bazize tuzize ne mbavubuka abalala ekyo kusaasirwa kasita kiremwa Simuzaako mukono. Ajja kuba feri. Aba feri. Abana abatugambe nti yenonyeza kasente. Aba talina kyatugamba. Okitegeera? Nenga enteekateeka zonna zaawedde. Twagala muzeeyi mutunuza mu kino. Kusooka tugoba obwavu wano. Okitegeera? Nga tuyita mu nkola eriwo ennungi ey'abantu oyita makampani ogenda ebweru beekulaakulanye. Muzeeyi atufunireyo ssente z'abaana 10. Lokka. Kumi lwokala benkyukakyuka wano fe tuba sipooti nga babadde muno nga bayekalakaasa ba misomo gyalema okitegeera ba misomo gyalema abali muno agavubuka agali muno agakeera mu gym akayita abaana olukumi afe tubalina nakuziba anti kyenkugamba fe kye twagala ku lw'abavubuka bannaffe muzeeyi abavubuka bano abawole ssente kozo kuyita mu kampani si kyakubikirira namwe ne risiti muzirina musasule ssente okitegeera nti si buli omu n'abalala bagenda ne bakola emirimu gye batasobola ng'obwakadamu naye nga yandiyagadde okukola omulimu omulala so abantu bano bweba gavumenti yesinga okufunamu ssente bwe zijja wano naye yennyini ekimanyi bulungi wano ng'oggyeeko tuwalisiti okutuwalizimu ekiddako okuweereza wano ssente ne export okiwulira bulungi kati bweba ekimanyi nti ekiddako okuyingiza wano ssente reba externalization then twagala babongeremu amaanyi nga sekita n'okulaba nti abavubuka bano abali ku streets abagamba nti balina mirimu tubatwale babeereyo kati omuntu ajja kukubuuza agambe nti kati atafokaseeko bitugenda okuwola ssente kati fe abali ne bakuba empi gambe temutulozizaako abali ebweru abali ebweru nkubuulira projekiti yange esooka ne kasarini okitegeera kasarini bw'alemwa kino simuzzaako ngalo okitegeera bw'alemwa kino anti gwe atuukirira muzeeyi mukubira essimu emu katulina abavubuka abatalina bikozi ffe tulina essente zaffe n'abali ebweru yesi gye bali tubalaba ne bwe badda wano ababbako amasimu be baani abeefukamiza ku bisawo bali mbalavu be baani ani nkubuulira nti muzeeyi bwe tumala okumusomeramu bino tuba tuyambyani fe twagala tuveewo n'enkya nga mukyasobola okugamba nti kayanja yeyanyamba okitegeera kozi kino bwe nkireeta gavumenti ya uganda n'ekissa mu system tekigenda kuyamba nze
Oyinza n'okwesanga brother wange taganyiddwa mu programu eyo naye ng'abalala bagenze kubanze nina amaanyi agayamba brother wange. Okitegeera bulungi. Nyinza okwesanga ng'oba omwana wange gwalizaala nkya kozi kiba kize mu system ng'omuntu waba ayagala ogende bweru awolebwe ssente. Lwaki bamuggyako omusolo kuzaakoze naye nga bwebeesobola okuwa abantu emyoga? Myoga. Namwe babeeyo ku myoga. Naffe batuwe ku myoga. Okitegeera bulungi. Ensonga zinyedde bulungi nnyo. Ensonga zaza kubyakwekulaakulanya. Bwowuliza ensonga zino olaba nga zirimu omulamwa. Zewasemanero.